Oluguudo olwasibwawo KCCA olutambulirako ab'ebigere ssaako obugaali oba non-motorized way lwatandika okukola omwaka oguwedde nga guggwako ng'ekigendererwa kwali kukendeeza mukka omubi oguva mu bidduka by'omuliro gamba nga mmotoka ne pikipiki. Ensonga endala yali yakusobozesa baabigere n'ab'obugaali okutambula nga beeyagala nga kwogasse n'okukendeeza ku mugoteko gw'ebidduka mu kibuga. Luno lutandikira mu bitaala by'amasanganzira g'ewa Bakuli nga lukoma ku luguudo oludda Entebbe. Wabula oyinza okugamba nti bukyanga luguudo luno lukolebwa ekigendererwa kyalwo tekituukiriranga olwa mmotoka za takisi ezikyalusimbamu ssaako boodabooda ekireetawo omugoteko ogw'amaanyi mu kibuga Kampala. Abavuga boodabooda bo oyinza okugamba nti baalufuula siteegi kwe basimba nga balinda abasaabaze nga kati naawe ali ow'okuyita ab'ebigere bano gye bavugira. Gwe ow'ebigere bw'omala n'owono ow'ekidduka oyinza obutasimattuka kulinnya mu bintu by'abatembeeyi abatundira mu kkubo lino ababeera abakambwe ennyo ng'olinnya emmaali yaabwe mu butanwa. Ogenda ne weewuunya n'olaba nga ne tulwera yennyininnyini ewagaanya n'oluguudo lwe baakola lwennyininnyini n'olaba ng'ewagaanya ate n'ekisooka aba booda batubonereza nnyo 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 kubanga bagenda ne bava mu kkubo ne balumba ewali abayise zigenda okwera ssaawa emu aba booda ne banyigiriza abayise. KCCA n'ekitongole kyebegase Road Safety Initiative bakkakkanye n'ogw'okusomesa abantu omuli ab'ebigere, ab'obugaali, ebigaali ebitikka ebintu n'ab'ebidduka ebirala okulaba nga bakozesa oluguudo luno mu ngeri esaanidde. KCCA etandise na musomo kyokka nga gye bujja ejja kutandika ebikwekweto okufuuza bonna abakozesa oluguudo luno mu bukyamu. Bw'olaba omwana ng'asala ekkubo newa ekyanya asale ekkubo, bw'olaba ow'olugere ng'asala ekkubo newa ekyanya nga gw'ovuga. Kati ate n'osanga ow'akagaali naye omusaasira kubanga akagaali ako tekalina protection yonna. Dembe tugezaako okusomesa n'aba booda n'aba takisi tiwaliwo batalina kubeera era ojja kola wagenda kuba operation mwezi nga gumu oba ebiri okutandika clearing streets of all illegal activities. Singa mbanga nasasula insurance neno third party gye mulaba ku motoka bali supposed okola nti singa oba ofunye accident basaba kujanjaba oba bakuza bakuyamba babaako kye bakuwa. Amyuka ayogerera KCCA Robert Kalumba aliko byatangaazizza ku baalumba paaka ku makya g'olwokutaano ne bakubamu amabaati. Twabategedde essaawa zabadde nga mukaaga eyo ne tufune amasimu era executive director nayanguwa nnyo okubira aba security ye kenyini najja ne mu kifo wano ne bamenya n'ebibaati bataddewo ebibaati kyekyo. Abali emabega wa kampeyini eno bayisizza ekyabuli muvuzi wa kidduka obutasukka sipiidi asatu awali abantu nga kaweefube w'okwewala obubenje. Gerard Ruyima, NTV ku ssaawa emu.